Mikwano wasuza mutya muli mutya. Tuli wano ku JCL. JCL lisangibwa Lubowa. Bweyagadde okujjako akusuzanya osobola okujja n'omulabako keeka akacupa ke bamutaddeko ku makya. Bamutaddeko mumeka bubiri. Ekipa emu naako sawa ttaano. Naye ng'agamba mu lubuto muno mukyamulumamuko TB ali mu lubuto nnyo era yoyo Susan abaagala okulaba ku Susan yoyo ndoza mulaba wuuyo Susan wammwe tulwa naye wano ku kitanda nzize mulabako munnange amujjanjaba yoyo awo gwemulaba naye nga tubeebaza munnange okubeerawo ku lwa Susan n'omwana we tuli basanyufu nnyo mikwano era ng'omwana waffe akyali yensambya akyali ku oxygen naye tumanyi Katonda ono atali azaamaanyi omwana ajja kutereera era ajja kubeera bulungi ye Susan awo gwemulaba mikwano buli omu ayagala omulaba osobola okujja munnange no le take all this. Come on, get a mulam. Then I tell you, if you love our cake, a chupa cake gambia, body kachupa kami to our assat. Come one man, you bang a made a mobile. Bagan be very good chupa was sat. At enough so can go to come to lave. The bangan being an end to go and a dear ewe njogeza ano ntuso wano kunya nama na marodi ya njogeza na mkwa eyo jitaka jenge njogula enambia njogule nisindi kebali mwuko beka te onyako rali yu jitagala ya Susan mikwano jitagala ya Asiimwe Susan jituvo gula bigwela mitwala asatu mukaga eddagala lino nanga emulira bale bwedi dyonna ligenda mu ddwali bali bagambye obulamu bw'okubeera nti buliko kale kaleko okubeera ng'atereera era ndoza mulira bawano buno obucupa bwemulaba wano buno buva mweno box eno eddagala lyakumukuba lino lyonna eddagala mikwano muliraba balinaye tweyanzenga buli omu wajje nyete mukomo okumwongere mugwongezi maanyi na sapooti Susan awone n'omwana omwana akyaliku okusigeni siti yeddagala giyinzo gira emitwalo asatu mu mukaaga y'emikwano.